soka tusayira rusuku lona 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 ne balumalawo kati denga na balese ne guleeda yona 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 kati e grade nze ebintu byona byona enkayana kutaka wakati wa Abooluganda lw'omugenzi Paul Katereka Kikonyogeri sangibwa ku kyalo Kimbejja e Buddom Town Council yechengera zongedde okulanda oluvannyuma lw'abantu abatanategerekeka okusenda ettaka lino songa kkooti olunaku olweggulo yayimirizza byonna ebigenda maaso n'okukolebwako emboozi eno twagikulaga mawulire gaffe agataliko nfufu gye buvuddeko ng'abafamire balumiriza abamu ku Booluganda lwabwe okukolagana ne babuloka okutunda ettaka lino erisoba mu yiika ebbiri nga Dance Kimbugwe omu ku Booluganda bw'annyonnyola. Tubadde tulizaavinze emiti egyo nga gibaddewo emyaka n'emyaka gisobola okukola gy'okukuuma obutonde bw'ensi naye n'emiti gyonna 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 gigi ne bagitemye kati tugezaako okukuuma obutonde ate bwe bwonoona bwonoone. Ye Regina Kagere alaajanidde minisita w'ebyettaka Judith Nalule Nabakooba okuyingira mu nsonga zaabwe olwa Booluganda lwabwe abayisa olugaayu mu bisalibwawo kkooti. Omuntu agende wa? Omuntu akole ki? Tuli bubi, mutuyambe kuba tuli bubi abantu befudde bagalanda kututta tuli bubi tufa tuli bubi tufa. Okusenda ettaka lino mulundi ogwasembayo nga tekunnaba Ostera Kagere omu kwe balumiriza okuvaako emivuyo gino yasimbiddwa mu maaso g'omulamuzi Agnes Munsiima owa kkooti ento y'ensangi eyamusomedde omusango gw'okwonoona n'okusaawa emmere kyokka emisango yagyegaanye bw'atyo omulamuzi kwe kuyimiriza byonna ebigenda mu maaso n'okukolebwa ku ttaka lino. Nuliyat Namagembe, Nelidia Nereiso iba kusakide gulide dino.